Abaganda baalugera nti okukola kwettaana ate ye namukadde nalimata olugero luno terumukolako anti libadde essanyu jereere nga namukadde ono ajaganya emyaka 13 egy'obukulu. Bino byonna bibadde ku kkanisa ya Prayer Palace e Namirembe ey'omusumba Kayiwa Simeoni. For 3+ years, the Lord goes to the lowest. Omusumba Kayiwa Simeoni yeebazizza Katonda olw'obulamu obwawadde nalimata kuba batono nnyo abaweza emyaka gino ate nga ye akyali mugumu ddala. Oluvannyuma nali batayeebazizza Katonda wamu n'omusumba Kayiwa bamuyambye nnyo mu lugendo lwe luno naddala emyaka 3 ng'ali mu bulokole. Robert Onyango, B24, emitwe 10.